Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha tamanyi yadde okuyomba. Samantha ate Nankya bakyali okubanga bonna mmwe bamu. Nze banaye ebintu ebyo byantama. Tebina ebijja kutamira nga tunaawa kujjayo Nankya, kuba Nankya lwataaveeyo naawe ojja kusigala omusango ojja kuba ogulimu, kubanga bagamba mulya mamba ali omu. Kati linda ku mama wa Rinah yakutumye oba Jacob yakutumye ng'ayamba muganda we nga tayagala mmanyi. Ate mama wa Rinah antuma ati ate kati Jacob yafa ava atya mu kyogamba omuzimu gwe gwantumye ate sijja mugamba n'omuntu. Jacob yafa kyogamba wakakitegeera kati bulijjo mbadde sikimanyi. Bulijjo mbeera bulooza lwaki Rinah bamusiba ne Nankya. Kyogamba kubona ani yattaani. Kati olaba Rinah yali master planner mu nsonga z'okufa kwa Jacob. Kati kyenjagala faayo nnyo kubanga baga mulya mamba abeera omu bwona ddaawo n'ogaana tuyambe Nankya aveeyo. Rinah alina osigalayo kubanga omusango yaddagwa nakola kubadde nti yali gurupu y'emu ng'ateekamu Nankya amuteekamu amaanyi nti kole kino na kino bakole ki okufa kwani kwa Jacob. Naye kyenjagala omanyi bw'onaaba naawe oyambi kitegeeza nti naawe oba omusango guvuddemu guba tegukubobya mutwe kubanga Nankya mukwano gwo nnyo eri nga handbag. Tekyo mbadde sikimanyi kituufu. Omutemu asaana sigala mu kkomera. Kati nange kyenvudde nkugamba gwe weetereezenga gwe tolina na byakwetereeza wabula bukkiriza Nankya aveeyo omusango gusigale ku oli omu weera oli aba muganda waabayamu. Bantu bange mugamba mutya? Mulabika bulungi bambi. Gwe yali yeekalakaata kiki? Rinah. Gwe yali yeekalakaasa ate kiki maama? Nakati nkuba. Tondaba? Nsonyiwa naawe. Ate netonderako ki gwe ow'amaanyi. Nze shiba waabwe sirina maanyi nga nagajjawa. Nankya mukwano. Shiba. Oli fayini. Sala magezi onzije wano. We nali nkugamba nga wankolanga otya. Ono yabindetira sali badde wano ono yempa n'amagezi okugoba mu nnyumba ono. Gwe mwewanga n'amagezi okungoba mu nnyumba? Rinah sali badde wano no Rinah yandetira buli kye. Kati kambuuze musula muti eyo. Baba wa kamere nga kemwali mutya. Shiba. Kati gwe onenyo. Lwaki walinga okola byakugamba? Bwe bagamba ogwa mutoyi ng'ogwayo. Kati ndowooza ensi mugirabye ensi gyetutwala. Shiba mboneredde Shiba. Tonnaba oyinza n'osigalayo, oyinza n'obutakuyamba n'osigalayo. Sala magezi mbe wano. Singa bye nalinga nkugamba Nankya walinga obiwuliriza. Tebwali tuuse wano.
Nankya n'otuuka okungoba mu nnyumba mbu ŋŋenda njogera mbu ŋŋenda njogera kyali kiyamba n'essaawa zino oliwa singa wali ompuliriza Nankya tewali badde wano Nankya nali munno Rinah n'onnumba ewaka n'omukuba sonyiwa naawe mbw eri ekyapa biki simanyi ekyapa simanya mwanfera mulina emikono lwaki temukola enensi esaana ng'okola ebintu ebibbe baneete binyuma kiba ebintu binnuma guma oba bikuluma bikugume singa wampuliriza singa eyo toliiyo kiba Rinah yeyabireeta byonna Rinah namugamba tuve mu ddiiru tubireke Rinah nannemerako mbadde manyi waziremeramu ng'okimanyi gye bigenda okukomekerera ebyo byogenda okufunamu Rinah nsonyiwa Rinah sala amagezi gonna ozigye wano omuntu bunnuma bakusibye nnyo bwe batuweerabidde n'erinnya lyange ati kati nze gw'oyita Rinah ekomera liwunza kibayogerawo batulakuba tebakusibangako we bali kusibawo olimanya mbweranegendereza nina emikono egikola lwaki mwagala ebyokummeeza kibasonyiwa Rinah eyandeta buli kimu naye sala amagezi onzije wano lwaki mwagala ebyokummeeza kibanyamba nzisala amagezi nzo nzize wano tuneebala nga nfulumye kasita nfuluma wano tuneebala teekamu buli kyosobodde wakwewola weewole nzo nzije wano tujja kwebala nga nze sigenda mu mabanja mbu nzijayo gwe Nankya entebe zange ngendera eri gye nali zibeera ozitunde onzije wano era tonaba kubonerera oyagala kati buli kimu nkitunde nsigalewo wano ekomera tolimanyi tetwebaka nakugamba Nankya nenkugamba tugenda sigala ku zero gwe ngowooza kimu mbu simanyanga mbunze njagala tudde ku zero negayirirako nze bante kuba kati gwe wabinteekamu negayirirako nze bante gosigale wano oba ogendawo ogende negayirirako kibanze ate Mama kiki? Mwana wange nina ekinsumbuwa. Kiki mama? Bannange kinnumya omutwe. Waliwo bwe ntukisa n'empira omutwe ndala bagutemeko ate sinsigaze kiwuduwudu kya wansi. Ekiriwa mama? Nagamba nti obwayo singa omwana ono tetwamusibisa. Ogamba Rinah? Kati mama Rinah yabadde akumazeeko emirembe. Mpulira kimazeeko emirembe seebaka. Ndowooza kino nakiri kubanga nafiirwa Jacob. Kale ate bwe nsibisa oli kale ate mbanga atategeera. Nze ndaba mama wandibadde olya mmere kwegamba noweesabira obulamu obulungi nobeera bulungi. Obulamu bw'ombusaba. Nze mama ndaba tewemalaako mirembe. Sina bwe ntandika kulya mmere. Ngugambye ne bwe mba nkutte ekikopo bweti. Ekintu kinzijira. Nekiŋŋamba naye kaakati gwe oli muzadde nabaki. N'ofiirwa n'omwana ate n'owokubiri gw'osigazaawo ate n'omuggalira. Naye akyolaba maama newankubadde oli mu bulumi naye ate Rinah kye yakola kintu kinene nnyo. Kibi naye asigala mwana. Okimanyi ffe ewaffe mu buwangwa obwaffe oyo Rinah baba balina kukikolako ne bamusiba n'amayisa. Kitegeera naye ogw'obuzadde mwana wange. Ati kaakati maama tolina kwemalako mirembe. Mama Jacob yafa ate wemaleko emirembe ne ku Rinah soogera bubi maama kuba nkimanyi oli muzadde oli mwanawo naye ekintu kye yakola kinene nnyo tekikoleka muntu. Nze kindaba bimaamazi ate singenda mulabako. Maama tolina kwemalako mirembe. Kino ekintu njagala omanye kyabaawo ne kiggwa. Jacob n'afa ng'ate omuntu eyakikola naye mwana wo. Mama ekintu Rinah kye yakola kibi. Nze waffe gye nva mu buwangwa oyo Rinah bamusiba mayisa ne wakomawo ku kyalo basobola okumwokya. Naye asigala mwana wange. Mama asigala mwana naye ate omutima gwa muwala wo mubi.
nze ekintu kye yakola maama wennakimanya nti Rinah nawulira ennyike nafuna obuvumu obwo maama nobeera nga mwoyo guluguye noonoonya omwana wo naye nga Rinah amanyi omwana gye yamuteeka. Maama ekintu ekyo kinene tonzijukiza mwana wange kyolaba saagala maama tubyogereko njagala tubeere mu ssanyu ate ngenda nakuzaala omusika ngenda kuzaala omuntu maama agenda okujjako ennaku akaana kabeere nga kazanyiranga wano kagenda kutwerabiza Jacobo maama nange nina ennaku eya Jacobo naye nze mbadde nteesa oba ngende mulabeko mukomera kale ne bwe mba simujjeyo ngende mulabeko omutima gukakkane Omashiba batusonyiwa. Anyway, no n'ekirala emmere yo nnyabo Rinah ngikuleetedde naye bagikwatiddeyo wali kati ndowooza ogenda omusirikale ajja ate zitondeteddeko okulya kuva ku makya sibadde ekikakkana kiki toguma akabanga kwabadde mukomera yatonna bakugira kukakkana wamma Rinah emmere yo weeri wali erigenda musirikale agenda agikuwa kati gwe Nankya njagala twogeremu era ndowooza ogenda kunsangawo wali wetugenda kale gamu musirikale jamine njije twogeremuko. Thank you baby. Gwe weegonze naye nga luli wanfuutulanga ng'obula nakunkuba nabikomya eno ŋŋamba nga we nnina omumwa we ŋŋenda njogera nabaliisa Shiba wali osaaga Shiba nabikomya kale kati ogenda okugulawoko tugende tumulabe twogeremu ani omwami muno tugenda kwogera gogenda okugulawa tugenda kwogera omusirikale agenda kujja kugulire tugende twogere Shiba mwite kati twogere mwite kati fulumeko nabe ku mpewo yewabweru twogere mwite kati omusirikale walimbwe oyina omukisa gwo nga tokukozesa kati essaawa zino Shiba sonyiwa siribiddamu mboneredde sigenda kuddamu kwesiga muntu yenna Shiba. Buzibu ki? Mbadde nsaba. Kati weegayirira. Era n'ofukamira kanfukamire. Shiba. Yamba ngambira maama wange. Ajja ndabe. Shiba. Yamba ongambire maama wange. Wakiraja ndabiko wakira eriso erisembayo wali okola mama we yali mama we yaliyo yeyoba yeyakuwanga amagezi Shiba ngambira maama ajja ndabiko sifukamirirangako muntu yenna nemanga akimanyi simufukamirirangako simufukamirirangako maama wange bwabeera baba wange Jacob sina gwe narifukamiridde ne bwabeera baba wange Angelo nkufukamiridde nyambo ngambire maama wange ajja ndabeko wakiri eriso erisembayo Shiba nkwegayiridde kale kandabe bwe naatuuka ewaka gange jjukira by'omuwange njagamba maama wo ajja kulabe naye ate we naatuulaawo nenzijukira bye wankola nembirowooza simanyi obanga namugamba naye wesabire wamma Shiba kulabe bati ono buli kimu kyendi wano yakintuusaako Shiba sooka okube ku nsonga zange nzenze enfulume nsooka enfulume oluvannyuma tujja kudda ku byono Shiba sooka otansenze kino tukirimu babiri sirika Shiba sooka otansenze ono sooka omuleke buli kimu ye yakindeetera Shiba buli kimu obadde okiwulira kuba wakiŋŋamba ono ye yabindeetera Shiba bambi sooka byange Shiba ndi muganda nerowooze ndyoke ndabe ekiddako Shiba bwotyo si bwento Shiba nze gwe nnasizamuganda wo wagamba otya nanzi wanakujja mu kyalo biki ono yandoga ono buli kintu nakola yandoga nali tambulira ku ddogo Shiba nali tambulira ku ddogo n'omulogo nawe yali agala kulogofe nawe yali naye Shiba oli muzibu ngenja leero n'ekiro Shiba nawe nondekera ddala mbeera eddala mukomera adde oyagala nkoleki
Shiba nondekayo mbere ddala mukomera. Ado yagala nkuwerekere. Enseno nzibu. Naye Shiba, omanyi lwaki abantu abamu basonyiwa? Nsomesa. Asooka n'atunuulira wadde omuntu aba n'ebibi by'abaakoze omuntu. Naye era n'ebirungi bibeerawo. Asooka n'atunuulira ebirungi omuntu oyo byamukoledde. Shiba walijjukiddemu ebirungi bye nnakukolera. Ng'okulembeza nnyo ebibi bye nnakukolera, Shiba, lwakuba nnagoba mu nnyumba naye jjukiramu ebirungi bye nnakukolera. Onsonyiwe, Shiba onnwanirire nve mu kkomera. Shiba, lwaki towulina kisa? Nkulaba nno ogenda okkakkana. Ogenda okkakkana awo wennyini wenkwagala. Kati Shiba aliwo eggezi lyonna? Tewali. Owulira otya muli? Shiba asonyiwa. Shiba biri byonna byonna tubireke. Kati twogere ku kintu nze enfulumya entya wano. Kyendabye ekkomera lino liyigiriza. Kyemanyi ojja tuuka ovaayo nga waliwo by'oyize. Shiba, mbadde mmanyi onnonye. Gwe wagala ebyamangu w'ebityo. Shiba kati magezi kiki ekiriwo? Kale ekituufu ekiriwo bayinza okkuta. Shiba, mbadde mmanyi tufulumye wano. Engeri era wootayogedde ku mmere yange embu nno ogirese wali nga mmanyi nze onzizaayo waka lwakuba saagadde kulaga Rinah. Anti kakkana ebintu si byangu nga woobirowooza. Shiba, wano tewali kukakkana. Ekkomera tolimanyi. Ekkomera libi. Naye nawe okimanyi yakunsi Shiba. Okimanyi afande Aisha si mwangu. Yogera n'afande Siteera. Ate ole sikolagana naye. Kati magezi ki? Shiba otuuseewa. Naye ate n'afande Aisha naye si mwangu. Ne bwogezaako otya. Nyinza okugamba nti oba muwenguzi olaba nange we bankwata. Nange ne nkusangayo. Nti ngezaako kugulirira musirikale. Olwo ani abeera agenda otujjayo. Kati Shiba tewayogeddeko nabo? Nayogeddeko nabo. Kati ki ekiriwo? Nkugaye nayogeddeko nabo ne bagamba bayinza okkuta. Eddi. Ndowooza mwaka. Shiba, ngamba osaaga. Shiba, ngamba osaaga. Shiba. Mwaka. Shiba, omwaka nga nkyali mukomera. Shiba, omwaka nga nkyali mukomera Shiba. Shiba baako nekyokola. Shiba nve wano. Kati bankwegayiridde baako nekyokola. Nve wano Shiba ekkomera lintamye. Shiba bagambe bannyonnyola amazima bagambe nze saabiriimu. Bagambe mboli eyampaga. Shiba nnyamba omwaka munene ne weekend atali mwana muto. Atali mwana muto nti bakusikayo ojje nonojja. Shiba labayo. Tugenda kuddamu tubeere babiri. Lweti ngenda musasula omwaka mulamba kasitoba nte. Ati nze gamye ngezezaako kintu. Ddamu oyogere nabo. Shiba, ddamu oyogere nabo. Wagamba mama wa yina ssente. Kama mama wajja neeyimirire. Ndi wano ndi waabo. Maama takolagana n'abamugundi. Asonyiwa. Shiba asonyiwa. Kugambe sigenda kuddamu. Shiba nve wano. Shiba nve mu kkomera. Shiba bambi nve mu kkomera. Shiba nkole ntya? Nyamba. Oyinza n'okunsiiga ebigundi ebyo by'obadde weeta. Shiba mazima ddala weerabidde ebirungi byonna byonna Shiba bye nnakukola. Shiba katongoba newe nkukwatako onnennyala. Nedda kale engeri gy'obadde weetakula wali eriye. Naye lwaki abantu temujjukira? Si butajjukira nakusozaako jjukiramu ebirungi bye nnakolera. Nkugambye esaawa zino nzaali obweru kati nkwata bulungi. Shiba mukama alaba. Nkwata ekirungi kimu mukama ayinza okusasulamu ebisinga. Shiba lwaki tonsonyiwa? Nankya nemugezaako kyensobola. Nange ndabe nti nkujjayo kuba nange nkwagala katulinga baluganda. Shiba nyamba. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu.
Samantha, Samantha, talina yadde obuzibu naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha.